Oluvanyuma lwa Pulezidenti Museveni ne Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni okulagira Colonel Edith Nakalema akulira akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi n'obulyake mu maka g'obwa Pulezidenti okuyingira mu nsonga z'ettaka lya Yunivasite y'e Kyambogo erirudde nga liriko enkaayana nga bwe twakulaga gye buvuddeko. Olwaleero Nakalema atuuzizza olukiiko ku woofiisi ya Ssaabaminisita mu Kampala mw'asisinkanidde abakungu okuva mu minisitule ezeekuusa ku nsonga zino okusobola okutema empenda ku ngeri gye bayinza okuzigonjoola. Olukiiko lwetabiddwamu abakungu okuva mu minisitule y'ebyettaka ebyenjigiriza, Kyambogo University n'Obwakabaka bwa Buganda. Wanaakulira ebyokuponta ettaka mu ggwanga, Kamishona Wilson Ogalo yasoose okubasomera alipoota eyakoleddwa oluvannyuma lw'okuponta ettaka lyonna ne bagikubaganyako ebirowoozo. Institutions is falling within the former public land. So we said there is a freehold for the university as early as 1962, but there are already subdivisions are taking place there. There are subdivisions already taking place there on that land. So what has happened? On that land, you'll get it, there are titles for the National Council for Higher Education, and it's known as plot M834 and measured 1.216 hectares. Sabaliza wa Buganda Christopher Bwanika iranga ya chikirida benju ya chisonkole aregeza nga saba sajia bata inateka teka ya kusengula bantu okuva kutaka wabula asabi wabewo kunonyeleza balabu wabo abafu na hivyapa mongeri etali nambulu kufu bisazibuemo. Because you can't create a freehold title over land where there exists a freehold title. You can't create any freehold title over land which already has a mine title. Even the Kabaka himself and the Sosonkole family are interested in the regularization of the titles for these academic institutions. Yamyuka Chancellor wa Kyambogo University Professor Eric Katunguka yeewunyize mu kubibadde biina okubaganyizibwako ebirowoozo ate nti nga tebyayogerwako n'asaba wabeewo okunoonyereza okw'enjawulo. This contention of compensation. So, the members are saying this was not agreed. It was not even on the agenda. And not even on the agenda of the meeting. And it's being included in the minutes, and that is the issue of contestation. Because the survey was basically presenting the survey report. It may imply that this item has been smuggled in. G and H have been smuggled in. Asimi Nakalema olokola enteekateeka nga zino okulaba ng'ensonga zigonjoolwa. Abantu ab'enjawulo nabo bakubaganyiza ebirowoozo, Kamishona Ogalo naye n'abatangaza ku byazuuliddwa. Kano Nakalema asimye abeetabye mu nsisinkano eno n'abasaba okwerondamu abantu batono bakola alipoota ey'awamu gye banaawa Pulezidenti asalewo ekisembayo ku kusika omuguwa okuli ku ttaka lino erisoba mu yiika 10. Akakiiko ke tutaddeyo tukawadde weeks 3 n'ekitundu tugambye nti nga 11 11 balina okutuwa ripoota eyo ng'eyina facts, ng'eyina obutuufu buliwa ku ttaka eryo. Eyo ripoota nga bakituwadde tujja kuddamu wano fenna tukkiriziganye ku brief oba ekiwandiiko kye tunaawandiikira His Excellency the President asalewo ekisembayo. Ronald Kasa, yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.